Jacob Oulanyah's father, Nathan Okori, insists that his son did not die of natural causes, but rather he was poisoned. Yes, many thanks to you, wherever you're watching in from. This is ProGen Media. Okori was quoted telling a handful of mourners at their ancestral home in Omoro District, saying, "Oulanyah's death is not easy news to welcome." And he was insisting his son was poisoned and that whatever people will say, it should not distort the information they have. He also added that his son revealed the cause of his illness, which suddenly began manifesting publicly after he became speaker last year in May before traveling to the US for medical treatment. He adds that Oulanyah called him and promised him certain things. He, however, didn't have to mention the plans they had, but he didn't know his son was going to die. The Information Minister, Dr. Chris Badiomunsi, has since disregarded the poison claim, saying they should wait for the post-mortem report coming in from Seattle in the United States of America. So, embera bwetyo bwekyali mwatu. Tata wa Jacob Oulanyah ye machata dewo ekuliawo agamba byonna mubikole byonna mubikole byonna byemwagala okola mubikole na ye amazima matufu omwana wange amazima matufu teyafa ntuko omwana ono mwamuwa chebayita obutwa chomwana we Jacob Oulanyah bamu obutwa era mukumu obutwa agamba nti minister wa ICT Chris Baliomunsi yavudeyo nabanga ebyobutwa bino abyesamba agamba nti abantu tebalina kulowoleza nnyo bintu ebyo bya butwa olw'ensonga nti tebannafuna postmortem report okuva mu ddwaliro omukulu Oulanyah gy'abadde era mu mbeera eyo tatawe ayogera n'agamba nti omwana we okuva we yafuna entebe ey'obwa speaker mwatu entebe yamufuukira entebe olw'ensonga nti teyagituulamu yadde emyezi egiwera esatu olw'okuba nti yafuna ekirwadde kyatamanyi ne bamuddusako mu ggwanga eri Amerika asobole okubanga era ajjanjaba eyo mwatu ate still n'akomawo ng'ateredde-teredemu paka ate era ekintu wekyazzeemu okumulumba kubanga ate ne taata we agamba omwana we talina nnyo kirwadde kiri awo okujjako ate bino ebyayingirawo nga amazofuna entebe y'obwa speaker. So tukyalinze tulabe updates eziva sides eyo nga tugamba nti mwatu subscribinga onyigena akade oleme kubanga osubwa mawulire gagenda maaso mu ggwanga.